mbalamusizza mwenna mu linnya lya Mukama waffe Yesu Kristo. Ne nebaza Katonda atuwadde okuyingira mu Sunday eno eyanga 16 omwezi guno ogw'omunaana. Tutuuse mu makkati g'omwezi ogw'omunaana. Obudde bugenda, tusemberera okudda kwa Mukama waffe Yesu Kristo, tusemberera okumalako omwaka, ate tusemberera okulonda. Amiina. Kansooke mbaweeko akantu katono ku by'okulonda. Okulonda kuno mujja kwetabamu mwenna. Mu Bayibuli okulonda kulabikamu. Naye amagezi gembawa ge gano. Temwesindika mu lwokano lwa byabufuzi. Lulimu ebizibu bingi. Ebimanyiddwa n'ebitamanyiddwa. Era mulimu okwonoona kungi. Kaakati omutima gwo osobola okweyambisa Katonda kubanga ye taatawo. Omusabe omugambe nti Mukama muntu ki gw'otuwadde. Olw'okubanga alina kuyitawo nakalulu, Mukama muteeke ku mutima gwange. Essaawa yange ey'akalulu eneetuuka nkamuwe. Kuba ky'owadde eggwanga lino nti omukulembeze omuyimusa si lwa mmundu si lwaki naye kaba kalulu. Kaakati bw'omala omufuna ku mutima gwo osirike, bw'oba tonnamufuna era sirika. Teweenyigira mu omululu guleme okukusuula mu buzibu ng'olya ssente z'ono ojja kubeera muyaaye mu maaso ga Katonda. Abantu bajja kugaba ssente n'ebirala. Ekirala teweenyigira nnyo mu bibooziboozi. Abantu bwe bakwatagana abasukka ababiri nga bali mu kalulu, wabaawo abasiigibwa enziro eteriiyo. Akati bajja kuyingizaamu ebyo ebigambo naawe obyongereyo. Bagamba gundi akola bw'ati, gundi akola bw'ati. Bino tebyali bya kalulu naye byali mu Uganda. Abantu abamu baatulimba ne tumatirira ddala. Ne batugamba nti Idi Amin yatta mutabani we gwe bayita Mwanga. Yamusaddaaka oludda lw'e Tanzania eyo. Ffenna ne tumanya nti omusajja oyo muzibu nnyo. Yasaddaaka omwana we n'alya ne ku nnyama ye. Aga nti ennyama yagissa mu firiigi. Nabaaliwo mu nnaku za Idi Amin yeetuwera bangi, muli batono. Ne kibeera nga kingi. Okutuusa omusajja lwe baamuggyako okutuusa lwafudde. Ebbanga eritali lyewala nnyo mutabani we Mwanga e London ne yeeraga nga gy'ali n'ayogera. Ni mutabani wa Idi Amin yamutuuma Mwanga. Ebyo by'ababufuzi yali agezaako okuwamba Abaganda. Oba mu byobufuzi ng'ono okolayo obuzannyo owangula emitima gy'abantu. Ne ŋŋamba ye omusajja gwe baatugamba omwana baamutta muto ne bamusala ne bamusaddaaka, omusajja n'amulya ne ku nnyama. Kati ebigambo byonna ebirimu obufuzi mubaamu obulimba bungi. In fact bannabyabufuzi ennyo bo batugamba nti ebyobufuzi ze data game. Kati tojja kuzannya byabufuzi na Katonda. Okujjako bw'oba oyagala okwesimbawo, ekyo nkikkiriza. Era singa abantu baffe bonna abagenda mu bukulembeze balokole twalibadde n'eggwanga eddungi. Kino kyenzikiriza nti omuntu yenna ali mu kkanisa nga mulokole asobola okwesimbawo. Apart from abo Katonda be yayawula. Kati nze mboga okuva ku kituuti kino ngende neesimbewo simanyi ku kansala. Mba needimootinze nnyo. Naye abalala mu abatali you can go. Era tunda muganda waffe wano yaŋŋambye yamaze okunominatinga. Twandiba neemupi wano naffe. Amiina. Nze nkakasa nti ali shuwa nnyo akalulu yakalya ddala. Mukama yeebazibwe. Nammwe abagenda ku bwakansala mugende and what have you. Naye kati ebifo omusajja bye yayawula tinaalonda abalala okubeera abatume, abalala bannabbi, abalala basumba, abalala babuulizi b'enjiri, abalala basomesa b'ekigambo. Ate bwe tuddukira eyo tuba tuwabye. Era kiri ku likodi nabagamba nze buli munene wano eyeesimbawo ng'abadde eno w'amaanyi mbagambira wano ntajja kuyitamu. Kubanga oba okoze bwoti olinnya eno n'eno. Edda nedda mu Isirayiri mwabangamu layinizi bbiri ezisinga obunene nga ziva mu bika ebi. Katonda yayawula Abaleevi, kika kya Leevi okuvangamu bakabona. Katonda n'ayawula ekika kya Yuda okuvangamu bakabaka. Kabaka ow'omu kika kya Yuda bwe yagezangako okuyingira mu mirimu gye kikabona
Uzia mumujjukira ebigenge byamukuba yatambula bulungi nnyo ne Mukama y'omu ku basajja aboogerwako naakola ebyali ebirungi mu maaso ga Mukama. Mu mwaka gwe ogwa 35 ng'afuga n'afuna amaanyi mayitirivu, ye musajja yasooka okukola missiles ku nsi, ebyuma nga bikanyuga amayinja nga bali ku bbugwe, ne bakuba omulaba ali ebweyogerere, ne bakuba omulaba ali emukono, n'agaggawala nnyo. Bwe yafuna amaanyi kati n'alowooza nti n'ebyobwakabona ajja biyingira. Olunaku lumu n'ayingira mu yeekaalu ayoteza obubaane, tagenze kwenderamu, tagenze kuwoteza sitaani, naye agenda kuwoteza Mukama obuki. Kabona asinga obukulu n'amuvaayo n'amugaa nti taata Uzia, kino si kikyo, nkwegayirira. Alinga mugamba nti eno si erayiniyo. N'amusindika eri n'agaa nti ng'awulira ye Kabaka pawa alina. Mbu bw'alemeramu ebigenge ne bimukuba mu kyenyi, agenda naye okwetuna ku mikono nga yenna atukula bw'ati ebigenge. Bakabona 8+1 ne bavaayo bamufulumye. Weewaawo Bayibuli nga nti weewaawo naye n'ayanguwa okufuluma kubanga ebigenge byali bimukubye. Bimukubira ki? Kusobya lunyiriri. Kyova olaba bino bweyegendereze nnyo, layini teriiyo togibamirangamu. Kyemuva mulaba nze Katonda tangambangako nti oli nnabbi. Nali nkwadde ku nnabbi bukyatubeera naawe. Nagwe nali nkubidde ku simu nga bw'ati bw'ayogera Mukama. Bampita kubasumba ekirala, kubasomesa kigambo full stop. Tebannanyongerako kirala weetambulira. Emusimange yansabira tatukuba ku bigo, mugende babakuba. Nze ekyo tebaakimpitira. Nange enkola byanze sibuuka layini. Nvaako. Naye nze njagala okutuuka eri Katonda, saagala kukubirwa bigenge mu kkubo. Amiina. Nze njagala nnyo okubaweereza n'okuweereza Katonda, naye ate njagala nnyo obulamu bwange. Saagala mmalirize nga ngenze mu muliro. Njagala mmalire wamu naani? Kakati neegendereza. Oba olaba sisulika Bayibuli nga ngisoma. Sikkubira simu ne nkusomera olunyiriri. Nabbi akkuse. Mulumva siri na nabbi. Teeka ku bigere byange. Siri mutume. Ne bali abatume si be babagamba muleete ku bigere byaffe, be baalaba ne bagamba no. Abasajja bano bateekwa okulya baweereza mu kigambo, bateekwa okuba bwe bati. Mukama yeebazibwe. So mulina okwegendereza buli omu okukwata ki layini gyawulira Katonda gyamutaddemu n'obwegendereza. Naye bw'owulira nga bakuyisa okubeera kansala, mulinga okiwulira Mucumba, njagala kubeera kansala mu kitundu kino, nja kukusabira omukisa. Kyesikola sikunoonyeza kalulu. Why? Ndi w'abantu bonna. Ezo nange ku nnaku lw'akalulu nja kusuula akalulu era mmanyi n'olwaleero mmanyi gwe ndikawa. Badde ekyabula ebbanga naye sinoonya kalulu. Era ebbanga lyonna lye mbadde nange mu kkanisa sibagamba nange ku Tuesday tulonda ku Lwokuna naye mwenna muteeke wano. N'abeewange sibadictatinga. Nkyewuunya bwewuunya ndabira awo nga tunyumya. Ng'abeewange abasinga bagwa w'engo ne ng'ani Mukama weebale. Ng'era nammwe abasinga era bwe mukateeka gye nkateeka. Mwebale nnyo, mwebalire ddala. So tugenze mu by'obululu, obululu tebubamalaamu, temulya ssente z'abantu, temubyetabaamu, temulwana. Abantu abamu batuuka n'okulwana alwanirira gundi. Ate by'ennaku zino binyuma nnyo, ntunudde akalulu ennaku zino ne nga nti abantu bwe bati bwe bafaanana. Olaba abantu nga basala eddiira ennaku zino. Olaba abantu abadde mu kibiina ekisinga obukadde mu Uganda, ate bagenda mu kisinga obuto mu Uganda. Ono yayitako egiidi, ono yayitako. Waliwo gwe nawulira yalangirira n'aga nti kaakati agenze mu kino ekisinga obuto. Ekisinga obuto bwe kyakola ekibiina n'aga nti kwegamba eyo tubeerayo, naye nga nze ndi wa wano, Katonda wa Ibulayimu. Ensi yabeetya. So tutunuulire nnyo okujja kwa Mukama waffe Yesu Kristo kuba tekuli wala. Bw'otunuulira ebigenda mu maaso mu nsi n'enteekateeka eno gye ndowooza, bw'ebanga ekyo kyekyo kyeyongera okundaga nti Mukama waffe anaatera okudda. Kubanga ensomesa ya Mbogo nga nsomesa Esikatolika egamba nti tebajja tukubako nnamba, tebajja kufulumya nnamba ng'ekkanisa eri wano.
kati wetuwulira entegeka ezigamba abagamba abantu bagenda bawa bugundi babageme n'ebirala n'ebirala ng'ate okugema okwo kuliko akantu kagazi nyongera okutya neŋŋamba obudde bulabika butuuse okutujjawo wano tugende tubeere naani so twenyigire nnyo mu Katonda tunoonye nnyo Katonda twagale nnyo Katonda tukole nnyo Katonda byayagala tuwone ekiseera ekizibu ekigenda okujja amiina kubanga ekkanisa ng'esitulibwanga osigadde wansi w'enjuba wano ebigenda okuddira togenda byagala togenda binyonerwa bulamu bugenda kuba buzito nnyo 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 ennaku zituuke nga totunda togula okujjako ng'olina ennamba togenda kisobola so obudde nga bukyaliwo obuyitibwa obwaleero obwakaakano tumalirire emitima gyaffe okunyweza Katonda okunyweza Katonda n'okunywerera mu Katonda amiina obudde butuuke nga tuli babe fe atugyewo tetumanyi ddi bayibuli tetubuulira lunaku bayibuli egamba tewali amanyi lunaku newankubadde essaawa tetumanyi kiyinza okuba olwaleero olweggulo saawa nga 8 kiyinza okuba enkya kiyinza okuba kyabulayo emyaka nga 10 udonno ate nga tukyalinda okutwalibwa kw'ekkanisa yonna awamu eri okufa omuntu tamanyi nti afa Mukama tuyambe walemu okubeera waafiira wano kati kubanga ajja kubanga abuzaabuziza muntu watondoka awo n'akola atya abantu bafiira mu bifo ebitali bya ngeri zimu waliwo omusajja baamuyitanga yali Saabadinkoni kityo yafiira mu bbanga bwagenda bw'ati omuwala n'amulaba yali amumanyi namuzeeyituula ku katebe najja nagambeera wano kamusaavinga eki n'atwala empapula ze agenda okumala ezikolako omugandi muzeeyi tomanyi woonoofiira oba mukayu obanga olya mmere obanga weebase oba mukubaawo kino temukimanyi naawe tokimanyi okimanyi nti abantu abamu bafiira ku siteyalingi nga bavuga kati nemuyomba naye babavuga batya kati laba kati emmotoka yabadde agirazaawe yatomedde naye nga omulambo gwe gwagitutteyo yofudde bwati ku siteyalingi omulambo ne gubavugamu awo niba n'abasajja batatisi kati avuga bikira batutwalawa kumbe nga abatwala kitawe yeetaaga kutwala mu driving school bupya kuba mulambo teguvuganga ku mmotoka eyabadde avuga omulamu yakoze atya kakati mwe munyumya accident munaye yatutomeza naye munange naye yafiiriddemu kumbe nga ye yasoose okufa emmotoka nga tennava ku luguudo so njagala olowooze wonna woobeera nti osobola okufa abavuzi b'ennyonyi nabo bafa ng'ali mu bbwengula naye nti ennyonyi yagudde poliisi ekyanoonyereza y'ensi yonna ekyavuddeko ennyonyi eno okufuna akabenje kano nga temugenda kimanyi oli yabadde amaze okufa ennyonyi neyeewo ne payoloti waalwo teyalutonze kumbe nga ye yasoose mmwe ne mugenda okimanyi nti omuntu agenda e Kampala n'afiirayo ng'ali wakati mu gundi paaka empya Mukama yeebazibwe mukazi mukulu yabadde agamba ebyo wamma tuddeyo olwali twagala okulaba omwoyo omutukuvu bali bameka tuddemu ffenna omwoyo omutukuvu bali bameka ali omu oli aluwa Mukama waffe gwagamba abayigirizwa nti mutoole omwoyo ali atya era ne mu bwakabaka bwa Katonda bonna thank you very much sebo omwoyo omutukuvu ali omu naye omwoyo omutukuvu gwe twatoola oluvannyuma lw'okuzuukira kwa Mukama waffe Yesu n'okulya Yesu ne tutoola omwoyo akola emirundi emeka ebiri mbabuzaabuziza omwoyo omutukuvu bali bameka tuddemu ffenna akola emirundi emeka weebale nnyo omwoyo omutukuvu ali omu akola emirundi ebiri kati ekitundu kyonna kye tubaddeko nga twogera ku bibala eby'omwoyo ne tugamba nti omwoyo gwaffe gwe gubala naye omwoyo omutukuvu atuyamba tubadde tulaga omwoyo omutukuvu ali mu nze omwoyo omutukuvu ali omu naye akola emirundi emeka katugende ffenna akolera mu nze kwatayo
ate n'akolera ku nze. Kati emirimu gy'akola ng'ali mu nze si gy'akola ng'ali ku nze. Mbogo ndi omu, nina ewange, nina omukazi n'abaana. Byenkola ewange si byenkola nga nzize wano. Nkyali Mbogo ne wano ndi Musumba. Kino kankibagambe munyiigire naye era kinaamala ne kibaggwako ku mutima. Njagala nnyo okukolera ebintu buli kintu ewaabakyo. Njagala nnyo okukola ebyamaka gange ewange. Njagala nnyo okukola ebyekkanisa eno ku kkanisa. Amiina. Oba nkoze bubi nnyo okuleeta ebya kyaki ewange, oba nnumbye mu field ndala nnyo, njogedde amazima olwaleero. Amazima ga Katonda kinkola bubi. Kinkola bubi kitya? Mbuuza nti ate kitya? Kaakati ojja n'oleeta ensonga nga z'amakaago n'ozireeta mu maka ga Mbogo. Mu maka ga Mbogo eriyo mukazi we, mu maka ga Mbogo eriyo abaana, eriyo n'abazzukulu. Kati tutudde awo nnyumiza, gw'onyumya tofaayo wa wooli because olaba pasita. Kaakati kaki kyono yenna gw'ofuumudde? Abeewange ne bamuwulira. Kati simanyi ani mugumu ani atali mugumu kufulumya kaki kyoyo ate walala. Kati bw'onoomala n'obiwulira awalala ate ojja kunyiigira nze. Kale nabigamba Musumba naye neewuunya okubisanga mu bantu bali. Nali mu ofiisi kyobiŋŋambe. Bw'eba ya kyaki twalibadde bameka? Awo mmanya nti ono bino byaŋŋambye byange. Kino nkyogera nga Katonda ye mujulirwa wange. Ebigambo by'oŋŋambanga bya kyaki bulamu mukazi wange talimumanyako n'ekimu. Era ekimu ku bisinga okunyiiza mukazi wange kyekyo. Nanga wano abagole naddayo ekananga naye musajja gwe n'otombulamu gano toli Musumba. Kati wali oyagala nkubuulire okole ki? Kati nababuulidde mwenna. Amiina. Wano ndi musawo esikize ekisawo toyogera bulwadde bwani bwa mulwaddewo kirayantiwo. Mukama yeebaza. Kibuuzo naguze emmere ye omunyo weeguli esabbuuni gwe munaaba waali. Kati ate lwaki onvunaana obutakubuulira bya muwala wa gundi agenda okufumbirwa? Gwe simanyi bw'okuuma bintu byo nze ntya kubanga mmanyi nti minisitule yange eno genda nayo mu maaso ga Katonda bambuuze ABC njanokulire. Kati bwe naabikuteekamu gwe nenkubuulira gwe n'olaalaasa tolabanga okoze bubinze. Kati enva njagala okwawula minisitule zombi era babadde banumbalumba eka ensonga nga zakikanisa zakisumba munkola bubi kubanga ojja kwogera bali bawulire. Ojja kaabira mu ntebe abaana baseke bwe ebyo bibanyumira. Sisegundi yajjekana akaabira abaana. Oyali akaabira ki? Kati abantu bonna bamanye nti wakaabirewo Musumba. Gwe obwongo bwo tebukujjukiza nti wayogera abaana gye bali. Era baakulabanga okaaba. Olaba Mbogo omusajja oyo mubi. Nondalooza mu bantu nti nakaaba zaakulalaasa. Kino ngenda kyogera nga mukulu taliiwo. Mukulu wazze tutannaba kujja. Waliwo ebintu bye muŋŋamba byesigamba na Musumba musi. Era ekyo nakyo oluusa ntunula nawe ne mugano bakigambye nze. Oli yazze n'obwesige bwonna n'akiteeka mu nze ate nga kyakyamu. Simanyi gwe bwe nkikuwa bw'otookiwe mukyala bw'ataakiwe gonda ekintu kirande. Ebintu ebimu bye munteresa bigenda wala bya nsonyi nnyo. Wangi oli akubulidde alina ekizimba wano mukazi. Akati nga mutuula muli emmere kubanga mulya mukyala Kakooza yaleese. Kati n'oyo tomanyi excitement gy'afuna kubanga omulala gwakola atya. Ate abalokole ffenna tukola olugambo in the name of gundi tumusabire naye ng'onoonya kukolerawo olugambo. Okitegedde kyenjogedde okimanyi? Gundi tumusabire munnanga ali bubi kweyangambye wano yanaze n'okunda naye ng'abadde ayagala kukunyumizaako gundi bw'alina nga ye bukyaba mugamba tannasaba ssaawa kakati aweza tumusabire ate era muvaawo nga temusabye temukutte mikono.
naye luba luwadde lugambo. Kati nze Mbogo oliwo ebintu byensirikira nesoogera, ebintu bingi nnyo ebyange sibyogera, naye n'ebintu byammwe sibikola ntya. Era bw'ojjanga ewange manya nti okibuulire nnyowe kizikiri. Kati nzireeka nyine mukyala gwe nno tebalwa nti yamukubye yazibye ebintuttemu omukazi anyumiriza wana abasajja bayaayi yamukubye mbu n'amukola bwati. Kati mba sikyali mu lusawo. Mukama waffe yebazibu bameka bantegedde obulungi. Tuddeyo gye twabaddewo okutuuka eyo nti Mudinkoni yatujjukiza. Omwoyo omutukuvu ali omu. Omwoyo omutukuvu bali bameka? Naye akola emirundi emeka? Ebiri. Omwoyo omutukuvu akola mu ggwe, then omwoyo omutukuvu akolera ku ggwe. Akola mu ggwe n'akolera, olwo ne gibanga emyoyo giri emeka? Gumu. Naye gukola emirimu emeka? Kyekyandeese mbaga nti ndi Mbogo, wano ndi musumba. Eka mba taata, mba mwami. Sirina mukyala yenna wano newankubadde omuwala bwe nkusuubira kumpita mwami wano. Era bw'okimpita nga nkuli kumpi kuba oluyi mwami. Mukama waffe yeebazibwe. Eka sisuubira muwala wange kumpita musumba. Awo ndi taata. Bwe tujja wano ndi musumba we. Kyagala ofiisi ezizino ozikola otya? Ozigatte. Waliwo ebinyiiza mpulirayo abasajja abayita bakazi baabwe mami nani. Kati obwa mwami buva ddi ne bukoma ddi? Ofiisi endala eryoka eyingirewo. Ayi nabadde nja kujja mami naŋŋaana. Aluwa mama wo tugamba yafa. Weewange. Olinga kintu. Mukama waffe yeebazibwe. Tuli ffenna. Ofiisi ezalina tulirabye mmeka? Akolera mu nze n'akolera luddawa? Kati bw'abeera mu nze aba wange nzekka. Ekyo njagala okitegeere. Wadde olina omukyala nga mwagattibwa, olina omwami nga mwagattibwa, omwoyo omutukuvu muggwe abawo yokka. Wadde oli mu famire ennene nnyo, taata yazaala abaana bangi n'azaalako n'ebweru. Bw'oba gwe olina omwoyo omutukuvu wo wekka, si wo na taata wo na maama wo, si wo ne baganda bo ne bannyoko. Naawe ali mu famire eyo ennene tugaa nti waffe tulinayo abalokole babiri ate bonna bajjula omwoyo. Feera tuli bulungi. Nedda. Alina omwoyo omutukuvu mu ye yekka yali obulungi. Kubanga omwoyo omutukuvu mu ggwe ayamba ggwe wekka okutuuka mu bulamu obutakola butya. Era bw'aba mu ggwe akola giri emirimu, akujjukiza, akubuulira ebigenda okujja, akuluŋŋamya mu makubo ag'obutuukirivu ku lw'erinnya lye n'ebirala. Bayibuli ebyogera mu kitabo kya Yokaana bw'obanga okisomye. Bw'anajja alibayigiriza, alibajjukiza, alibabuulira ebigenda okujja. Ebyo ono yabikola ali mu ggwe. Oyo yewwo, oyo yakutuusa mu bulamu obutakola butya? Obutaggwaawo. Yakuyamba otuuke mu bulamu obutaggwaawo. Bw'omuwuliriza n'omugondera ogenda kuyingira eggulu. Tuwe bwino. Yokaana essuula ya 14. John chapter 14 please. Olunyiriri olw'16 n'olunyiriri olw'17. John 14:16 and 17. Nsoma. Agamba nange ndisaba Kitange, naye alibawo omwoyo omubeezi omulala, naye alibawo omubeezi omulala abeerenga nammwe emirembe gyonna, emirembe n'emirembe. Katusooke tukomaawo. Nange ndisaba Kitange, naye alibawo omubeezi omulala. Yesu Kristo ayogerera ddala n'okumanya okugenda ewala, alina obumanyi bw'otomanyi. Yesu yayamanya nti waliwo omuki? Omubeezi. N'agamba naye musabye abaweeyo omubeezi omuki? Kati omubeezi asooka Yesu tamuggyaawo.
naye asabye batwongereyo omuki omubeezi asooka mu ofiisi eno bulijjo nkigamba abakyala abafumbo ye mukazi. Lubereberye essula yakubiri lwa 18 Mukama Katonda n'agamba si kirungi omuntu okubeera nga yekka, kamuwe sitenda n'amukolera omubeezi. Amiina. Kati omubeezi asooka mu Bayibuli ne mu Bwakatonda ye mukazi. Era bwe tulozanyira ku mukazi wo n'otigomya n'ojolonga n'okola ki oba onyooma Katonda ozanyira ku mubeezi gwe yakuwa. Katonda teyali mulwadde wa mutwe era musiru okuwa omubeezi akuyambe. So buli musajja yenna ajolonga omukazi indirectly ojolonga Katonda kyova toba na mukisa mu nsi n'ova mu nsi n'ogenda mu geyeena. Bw'ofunanga omukazi omanya nti Katonda akuwadde omuntu era Katonda yennyini azze okubeera naawe akusaasirira mu mukazi wo. Ensumba baba tamanyi kino nakiri naawe tomanyi byonna. Tewali ali all knowing. Oba ne sitaani tali all knowing. Omuntu ali all knowing ali ogu ye Katonda. Mukazi wange yajja ewange nga tamanyi kufumba kawunga kati akansinza. Nze nakamuyigiriza. Yajja ewange mu buwalaawe nga tasobola kufumba nkoko nga bwe njagala kati aginsinga. Era Katonda akuyamba Oluganda Steve olema okujja ewaffe nga tugenda kulya nkoko. Kubanga ogenda kuddayo ng'otabuddwa eyinza okunyiigira mukazi w'omwaka mulamba nga munaku omufuma. Nfumba omukazi oli gy'afumba enkoko. Bw'oba ogamba nkulimba ojja kunoonya omusajja bamuyita Muwonge Miisaaki. Omubuuzi Muwonge Miisaaki n'Oluganda Kikonyogo nga baakajja kuno bajja twali tusula eri emmange emmotoka zikituukira baasanga tufumbye enkoko nembaga nti eno ewaffe bikiba oyo omwana naye nga nze namutendeka kati nampitako manyi practice makes webale nnyo. Kati omukazi osobola omuyigiriza kyatamanyi n'akiyiga ate n'akusinga. Tovuma buvumi. Mubeezi Katonda bw'akoze atya alina ebintu bingi byagenda okukuyamba. Katonda amukozesa nnyo okukutaasa mu bintu bingi. Naddala mukazi wo bw'aba alina amagezi. Kiki kyenjogedde awo? Bw'aba alina ki? Amagezi ge galuwaawo bw'abanga atya Katonda. Kubanga mu kutya Katonda amagezi mwe gakola gatya. Kasita ofuna omukisa mukazi wo n'aba nga atya Katonda olina omukazi. Ebintu byatanamanya bayiga biki? N'ababimanyi nabo babayigiriza buyigiriza. Nawe tamanyi na kusiba luwombo. Tosobola mugamba okufumba mmere ya mirundi 3 bayiga. Ate oba nange nsobola okusiba emmere ey'emirundi 3 n'engisaaniika nejja bulungi. Obadde okimanyi ekyo? Mukama yeebazibwe. Tuli ffenna. Yesu n'agamba nti nange ndisaba kitange naye alibawo omubeezi omuki. Akagambo omulala kategeeza nti waliwo akola atya? Aliwo ye mukazi. So njagala okubasaba mwenna abalina abakazi nammwe abalifuna abakazi tojolonganga mukazi. Okujjako ng'oyagala olutalo ne Katonda. Era ddayo mu Bayibuli onoonye buli musajja yajolonga omukazi yamaliriza bubi abalala baafanga. Mbuuzaayo omu. Buuza. Nabbaali yajolonga mukazi wa Abigayiri. Bayibuli egamba nti Mukama n'amutta. Ebituuka eby'omusajja n'omukazi Katonda asobola okutta. You die. Kati gwabadde alowooza gwobeezaawo mukazi wo n'ebiro Katonda n'amuwa. Katonda bwe yatta Nabbaali Abigayiri yamuwa omusajja bamuyita Dawudi. Mu nnaku ntono nnyo Dawudi n'afuuka kabaka. Ono n'afuuka muka kabaka. Kye tutalaba mu Bayibuli yonna be baana ba Nabbaali. Ekiguzo kya mbogo yali tamuzaalangamu. Kati gwoba ofiiriddwa n'abaana bo mubeera written off. Y'ono gwe wajolonze Katonda amufunira omuntu omulala obulamu ne butambula. Naawe omukazi tojolonganga omusajja ojja kufa. Tukuziike. Bwe tumala okuziika ku 8 by then kafiyu ali baavuddewo. Tutuula awo okubeesabeesa munnaffe bonna obulamu bw'oyingidde mu buzibu obw'omu. Ssaawa 10 kyazigenda okubeera 11 ng'emboozi ekyuse najja kufuna omuntu. Kale ajja kuba omuntu. Abantu bwe bali nga tutandika kumenya mannya Alisi waali awo waali. Ajja kufuna omuntu omutuufu. Sisita Mirembe waali kwegamba.
nawe bafunye essuuli eritaliiyo mukama yewe kakati ani afudde mulyoke mufune essuuli naye nammwe wamma mukama yeebaze twakuziise ku 8 mukazi gwe ku 8 muttaka tonatandika nakubuguma nyama kutandika kuvunda ono tutandisa omuwa amagezi abamu tuvaawo nga n'okweyama tweyamye mukama ajja kumpa nafunayo akakadde ebyobudde bwe bunaaba tuuse nja kuleetayo akakadde nga wayita emyezi egyo genda okulanga abakubiri obana mujje tulabe ekiri kye mwayogerako mbadde wano sisito oyo tubadde naye mu kanisa ebbanga ate mbadde mulaba mutya ffe nga tuteekako emikono ate ffe tulaba tutya gwolaba ate tulina musango bw'oba walabye tokyalina oli yakoze atya yafudde kati abalwadde b'obwongo nga banyumya emboozi kyokka abasajja bazibu nnyo omukazi tannaba nakuvunda yafunye dda ninda afunde mulye mukamulemu juisi oyagala ninda afunde kamule juisi male kunywa juisi wone yafudde ye eri gyali kati andowoozaako mukama yeebase nange ndibawo omubeezi omuki olw'17 agamba nti omwoyo ow'amazima ensi gwe teyinza kukkiriza. Lwaki temukkiriza? Kuba temulaba so temutegeera, naye mmwe mumutegeera. Lwaki? Kubanga abeera gye muli. That is one point. Era anaabeeranga mummwe, within you. Kyogere mu luzungu olumenyefu olwo lutwale bwotyo. Kyogere n'amaanyi. Within you. Anaabeeranga ludda wa mummwe. Olabaga tagenda tuleka bamulekwa naye atuwa omubeezi, n'omubeezi oyo ye mwoyo w'amazima. Ekitegeeza ye mwoyo omutukuvu. Omwoyo omutukuvu anaabeeranga wa mummwe. Kati bw'obanga oli wano omwoyo omutukuvu nga tali muggwe, toli wa Katonda, yagala gaana. Nze mutumba kati myaka nga 15 nsabira mu balokole, thank you, naye toli wa Katonda. Okutuusa omwoyo omutukuvu lwalibanga ali ludda wa muggwe. Bw'ofuna omwoyo omutukuvu muggwe ofunye omubeezi omulala. Ng'oggyeko bino bya musajja mukazi, kati ofunye omubeezi ayamba ggwe, ali personal, akuyamba okutuuka mu bulamu obutakola butya. Kyova olaba nti olina okussaayo ennyo omwoyo okuwuliriza omwoyo omutukuvu agamba ki. Todduka na bantu bagambye, Musumba era ne bagamba baani. Ye omwoyo omutukuvu agamba kiki. Bw'omala ng'okuwulira byonna ng'omugamba nti mukwano gwange omwoyo omutukuvu mukama wange, gwe ku nsonga eno ogamba ki, ate ng'otwala omutawaana okuwuliriza. Bw'olabanga ekigambo ekigambiddwa nga kikontana n'ebyawandiikibwa ebitukuvu, ekyo ng'okisazaamu. Kubanga omwoyo omutukuvu muggwe bw'ayogera gy'oli takontana na byawandiikibwa bye yawandiika wano, kubanga ye yawandiika wano. Bw'agamba nti omusajja wa mukazi omu, ate nojja n'oluga Musumba nabadde omwoyo nga ŋŋamba, oba yandaze gundi ne gundi naŋŋaana bomba wasi, nga tugga nti genda ebweru. Bw'olemerawo nga tugoba mu kyaki, myoyo mibi gyakuyingidde, ate tugezaako okuyamba, ate oleeta effujjo. Fuluma genda gye bakkiriza ebyo. Ffe tetubuuka ku kino, kubanga kino ekigambo omwoyo omutukuvu ye yakiwandiika. Kati omwoyo omutukuvu tayogerayo bikontana naki na kigambo kya Katonda, na kigambo ki. Kubanga bino byonna Bible bwetu bweyogera byawandiikibwa bannabbi nga bali inspired by the Holy Spirit. Mukama yeebazibwe. Otegedde kyenjogedde bulungi. Bw'olabanga ekintu kyonna nga kizze naye nga kikontana n'ebyawandiikibwa ebitukuvu bye weetegerezza obulungi, ng'omanya nti waliwo akabenje, omulaba atandise okusensera ng'oddayo ku kigambo. Ekyo nno okunywerera ku kigambo kijja kuleetera bino. Obadde okimanyi kino? Okunywerera ku kigambo kya Katonda kijja kuleetera abalabe bangi mu bulamu. Era n'abamu ku babadde mikwano gyo bagenda kukukyaba, nga bakutaddeko n'enjogera eno alina olugezigezi, yeeyita wa mwoyo nnyo. Obadde oyagala mbeere wa mwoyo kyenkana ki?
yeyita mutuukirivu nnyo. Lwaki oyagala paati emu ebeere black endala ebeere white? Ng'omusajja yagamba nti newankubadde akatonda wadde olufunyiro bindesa, lwaki toyagala abeere mutuukirivu nnyo? Bepankapanka balowooza be batuukirivu ennyo, be batuukuvu ennyo, balowooza be balina omwoyo ennyo. Lwaki toyagala mbeere na mwoyo nnyo? Lwaki gwe kikulumanga katonda tekimulumangako? Tewali kyawandiikibwa kigambo temubanga ba mwoyo nnyo. Bwekiri mu Bayibuli. Mukama waffe yeebazibwe. Bayibuli etuyita buyisi, katonda yatuyita naga mubeere nga batukuvu nga nange bweri. Kati ye mutukuvu ko kitundu. Yesu bwajja n'agamba mubeere nga batuukirivu nga ne Kitammwe ali mu ggulu bw'ali. Kati onoonya obutuukirivu bwe bwenkanawa. Bayibuli etugamba omutendera, omutindo, standard eyo gye twagalako, tubeere batukuvu nga katonda bw'ali, tubeere batuukirivu nga bw'ali, tubeere bakisa. Era Bayibuli ekyogera nga Kitammwe bw'ali naye ekisa, nammwe mubeere nga bwe mutyo. Buli kintu kyonna katonda kyali, Bayibuli etukubiriza tukikole tutya? Tukibeere. Tetulina kye twabadde, tulwana bulwanyi okulaba ate oli ng'akwemoolerako. Balowooza be batuukirivu ennyo. Kati ng'omanya nti ono mulabe wange, ne guno omukwano gwa ku nsi. Bwe tuba twawukana oyo tukole tutya? Twawukane. Nze njagala kumalira wamu ne Katonda bulamu obutakola butya? Ng'osimbula ebigere nga weeyongerayo. Okwagala ennyo Katonda kugenda kuweesa abalabe bangi. Okwagala ennyo Katonda waliwo abantu abagenda okukuvaako. Kubanga Bayibuli egamba nti mu nnyumba mugenda kubeeramu bataano, ababiri baawukane n'abasatu, n'abasatu baawukane n'ababiri. Kati ekyo tokityanga. Ine gundi abadde munnange yanvuddeko era lwa bintu bino, nze nenga bintu bino kanjirambireka, mujja kugenda mu muliro. Ate ekibi ky'omuliro togenda kulabayo mukwano gwo. Obulumi bw'omuliro togenda kulabayo muntu yenna. Neeyakusigula togenda mulaba era tagenda kukuyamba. Kakati bw'aba ayawukana kati ayawukane, osigale ne Katonda. Mukama waffe yeebazibwe. Yes. Essajja ne liyimira ne lyogera, lyayogera lityakoze nti naye nze n'ennyumba yange tunaaweerezanga ani? Bwe mulonde gwe mwagala okuweereza, naye nze n'ennyumba yange. Alinga ga mwenna kati ne bwe munvaako kuba ye yali president Yosua, yali omukulembeze. Ati alinga gani mwenna ne bwe mugenda mugende, nze ninda kulemera ku Katonda, nenda kufa n'okulaba nga n'ennyumba yange. Kati mwe mumanyi obulamu buteekwa okutuuka awo n'osalawo. Buli gwe weepanka nze nkutuusizaawo, nze nakuwa n'ennyumba gy'obeeramu, gitwale gitwale olaba obasiibeewo. Abasula mu mifulejje tebaliiyo. Yaani yakulima nti omwana w'omugagga ayinza okusula mu mufulejje? Katonda ye kitange, ye mugagga wange, tajja okundeka. Kati oteekwa okutuuka ku leve eyo nga bwe wabaawo abagenda bakole batya? Bagende. Omwoyo omutukuvu ateekwa kubeera mu ggwe. Bw'obanga onoofuna obulamu obutakola butya? Omuta n'akuvaamu, obulamu obutaggwawo bwerabira. Era oba toli mwana wa Katonda. Balumi 8:14 agamba atya nti naye abo abakulemberwa omwoyo wa Katonda be baana baani? Zabbuli eya 23 n'agamba atya nti annuŋŋamiza mu makubo agaaki? Ag'obutuukirivu. Ku lwaki? Lw'erinnya lye. Muleke akuluŋŋamye, bwaga nti ekyo kireke kireke. Gw'oluŋŋamizibwe mu makubo ag'obutuukirivu, kubanga ensi tekoma wano. Tukyeyongerayo, tulina obulamu obulala obw'emirembe naki? Naye kirunyuma nnyo okuva wano ng'ofunye obulamu obutaggwaawo ne Katonda, okusinga obulamu obutaggwaawo mu muliro. Mukama waffe yeebazibwe. Nga waliwo bye wata bye weefiiriza osobole okutuuka ku ddaala eddala. Twali badde ng'emiti. Bameka baali batutte omutawaana okukebera emiti? Oba ogikebera gitya? Okugiraba nga gimera n'ogenda ng'ogisitadinga ate ng'obya. Madde gwe genziruse. Mukama yeebazibwe. Omuti bwe gutandika okukula guvaayo obukoola obwo ne bwambuka, bulina we buleetera obulala buno ne bubusuula. Yogenda nga gwa ne gutuuka wano. Ndiyenno wano okuba yeri gwatandika dda guleeta obutabitabi obutono. Ogenda okulaba nga bukaze bugudde naye nga gwo gweyongerayo.
otuuka lwe gutuuka gatabi gali agalibeerera emirembe n'emirembe. Omuti gwayiga kye bayita okusuula gulyoke gufune gusobole okweyongerayo. Gwe gasiyayo n'oyagala okumusigaza waliwo by'olina okuta. Mukama waffe yebazo n'omuntu bw'ali wazaalibwa ng'oli wano wali g'obaddeko n'abaana wali alabye omwana nga bamuleze wano n'alwana. Nze nabalaba nga mumuleera bwe muti n'alwana n'avaawo n'agenda nga mulyaga no please eyo level nagikola ntya tokirabangako n'omusitula n'alwana n'ogamba omwana mumutee mumuleke abeere wansi wayagala muleke azannyire bamutaawo n'ayovulayo nga musanyufu kwe naye alaba nti nina freedom lwaki mumbeeza wano all the time. Okwavula n'akuvaako n'ayimirira aba ayimirira bwati nankani ku nankani y'entebe najja omusani mugamba omwana ono kati kaba kayimukolera ddawo toyimuka oyagala oggwerawo ogire kabalabiriza bwe kati nga kayimiridde dda n'ebigundi byako biplasita ku mumwa bye bakasibi kubanga gaa nti wadde engwa naye byokwavula baaba byakoze bitya. Waliwo kyolina okusuula osobole okufuna ekirala obwo obulamu bubeera bulamu obwo buli nnomo naye obulamu obulemera ku kintu n'obeeraawo ebbanga lyonna. Mukama waffe yebazi kiringa mu by'omwoyo nga tujja kugamba bugendi gundi kwatayo olunyiriri okyali bubi myaka gyonna gy'obadde mu bulokole. Simanyi leero tugamba aliyo tugirako enyiriri ku miryango nzija kutuuka leeti okyali bubi nnyo. Oli bubi nkubuulidde amazima ga Katonda wakona era eggulu lyerabire. Akula nnoga nti baayogera ku kigambo kino omwaka oguwedde ne bagaba n'ebirabo kati sigenda kikola lwa birabo naye nange ekingasa n'otandika okukwata ennyiririzo ezoogera ku nsonga enkulu mu bulamu bwo. Gamba waliwo olunyiri olugamba nti omuntu atakola n'okulya taakolenga atya noba ng'olumanyi. Ziba ziwere saa 11 awo ne lukomawo n'oga nti 11 kitundu nzuuke nsome Bayibuli nsabe 12 nja kuba bweru mbeeko kyenkola kubanga atakola n'okulya taakolenga atya. Olunyiri zitandise okukuyamba ogenda okufuuka omuntu avuddemu ataziŋŋamye. Mukama yeebazibwe. Omwoyo omutukuvu wa muntu atya ono ow'omunda wo wekka siwone mukazi wo siwone abaana bo siwone musumba wo. Osobola okuba n'omusumba nga talina mwoyo muye naye nga gwe olina omwoyo gwe n'ogenda mu ggulu ye n'agenda mu ggeyo eno badde okimanyi ekyo. Era muve ku eno enjogera egamba omanyi omusumba abakulembera kyaba kye muba. Eyo enjogera nayo yakyana kito ya busiru kankiddemu nnyo ku kamera ya busiru. Samwiri yagaana okubeera ekyo. Samwiri Bayibuli egamba nti kabona asinga obukulu eri yali ayimbadde amaaso. Kati ne Samwiri teyeegomba kuyimbaala amaaso kubanga akutwala nga bwaba. Bapasita ababiri ab'omutendera ogwokubiri batabani ba Eri baali babbinga benzi. Babbanga ennyama bulijjo ey'ebiweebwayo nga buli lunaku kyatteeka bateeka okwebaka n'omukazi ate mu nnyumba ya Mukama mu mulyango gw'ennyumba ya Mukama ey'okusinkaniramu. Samwiri ebyo byonna yabigaana. N'azuukuka nga basula mu yeekaalu eki nti naggulangawo amadirisa n'asiimuula ennyumba ya Mukama ye n'asigala ng'akola ebya Mukama. With the time Samwiri yabeera promoted okusinga bano ne bafa olunaku olwo. Samwiri n'agenda mu maaso. Akati tonyumya mboyo omanyi omusumba waffe bwatyo bwali omwoyo akugamba ki ali mu ggwe. Omukama njagadde yagaddemu awo. Very good. Ataba njagalidde ddala. Musumba ayogedde bw'ati naye ki ekituufu ng'omwoyo omutukuvu oŋŋamba ki? Musumba nkutte ku bbeere nsanyuke kubanga man of God ankutteko andeseeko amafuta ku bbeere oba nkaabe maziga. Musumba ayonoonesa ayagala kunnyendesa. Ogenda oseka buze naye kyenda yose kirabanga kiki kamusumba bannange asesa tankuteko bbeere simanyi nga ne musumba ayinza okunkwatako olwo naawe wasiriwadde. Y'omwoyo agamba ki ku kikolwa ekyo.
Mukama yeebazibwe. Tuvuddeyo eyo kubanga buletimu nga tikabonanya bagakooye. Olunyolo 17 nduzzeemu agamba nti omwoyo ow'amazima ensi bwe teyinza kukkiriza kubanga temulaba so temutegeera mwe mutegeera lwaki kubanga abeera gye muli era anaabeeranga mummwe. Kati omwoyo omutukuvu mu kitundu ekimu abeera luddawa? Ono abeera mu ggwe yagasa ggwe ng'omuntu atya kubanga akuyamba okutuuka mu bulamu obugenda okukola kutya. Ono yayogera naawe yakubuulirira yaga ekyo kireke oyo musonyiwe ono mukole bwoti kino kikole yakuzuukusa nagasoma ku kyawandiikibwa gino gyonna emirimu agikola kukuyamba kubanga akubeera yajjanga omubeeza akubeera otuuke mu bulamu obutakola butya. Mu lulimi lw'ekifumbo ono yajjanga mwannyina w'omulenzi. Nzizeeyo ku nnyanjula ey'edda. Ennyanjula ey'edda mwannyina w'omulenzi ng'asobola okumusindika gye bazaala omuwala n'abeera n'omuwala amuyigiriza ebyeri ng'akola kye bayita omufumbirira naye mwabangamu okubuulirira ojja ewaffe tukola kino. Amiina. Kati omwami ono gwe bayita Yesu bw'amala okutwogereza njogedde bubi bw'amala otukola ki n'agenda ategeka embaga aleka mwannyina kamuyite mwannyina eggulu terijja kunyeegira kuba ndensi kyakulabirako atuulekera mwannyina ye mwoyo omutukuvu abeere nga atuteekateeka tutuuke eri tusanyuse abantu bameka. Sezaala waffe mwogere yaani ne baffe webale nnyo obufumbo butunyumire. Kati omwoyo omutukuvu kyava abeere n'atugogola atujjayo naga ekyo kijjeeko ekyo kijjeeko kyewaffe tetukikola. Otuuke ku lunaku luli ng'ogwanira obufumbo bw'obulamu obutakola butya ng'omugole omukazi ng'ogwanira omugole omusajja gwe bayita Yesu nga ne mu maaso ga Sezaala we Katonda ogenda kuganja. Ani ategedde obulungi kyenjogedde kikoze amakulu. Omwoyo omutukuvu mutwale nga mwannyina waani ng'akuteekateeka aliwo for your good for your betterment. Ayamba ggwe bwaga kino kireke. Kati ate tolalambaza nsi ng'ate bali nga bakikola ne bali aboogereza balwajja okunona. Nziraamu omuwala yenna nazzi kunedda omuwala yenna bwe bamalanga omwogereza yeeyawulanga ebbiina ly'abawala b'oku kyalo. Bano bakkiriranga ekuluzi ne bakola batya ne bagenda wa. Kaakati ssenga w'omuwala yamukuumanga nnyo tebaagala kuwulirako nsobi nga n'agawala agatannaba kwogerezebwa gataamuuka gakwata abasajja. Okimanyi nti abakazi bakwata abasajja oba tokiwuliranga kiri mu lubereberye kitabo ky'olubereberye. Mukazi mulamba nga yali mufumbo wa kitiibwa ssente balina ng'ayagala okukwata omulenzi for 11 years olunaku ng'amusooberera. Kaakati oyo bw'aba yali bw'atyo bana abalala kati senga kyava akwawula mugana agawala agalala gayinza n'okutambukira eyo ne gakwata abalenzi ate ono agenda okuwasa n'awulira nti omugole munnange bakuuma butiribiri. Kaakati n'omwoyo omutukuvu kyava ajja n'abeera naawe n'akuyigiriza bingi. Kaakati otandika okwewaliyawula ku nsi kubanga gwe olina omusajja alindiridde okukunona. Yakulekera mwannyina bwe tuyise omwoyo omutukuvu. Si kya Bayibuli nti omwoyo omutukuvu mwannyina wa Yesu. Nkikozesezza mu nsomesa yange eggulu lintegeera teriyinza kunvunaana naye nkikuwaddenga kati akuli kumpi ng'akuyigiriza ebyeri. Kati olina okwesala ku beeno. So omwoyo omutukuvu aga nti kino kireke ako kaminiti oddayo okukambala sha guno gwe mulembe ngati nga muka pulezidenti gundi akambala gundi muka pulezidenti gundi gwe yakwogereza bamuyita Yesu Kristo. Obufumbo bwo tebunnabaawo bugenda bugenza okukola kutya. Kati ono akutereeza akuteeke mu mbeera ono omuwala omusajja yakwogereza waanajjira akusange ng'oli waze. Amiina. Kyenvudde mbaga nti olina okuwuliriza ennyo muki omwoyo. Tuli ffenna. So omwoyo ono bw'amala okukola ofiisi ze mu ggwe akuyambe ate omwoyo y'omu ajja ku ggwe. So season gye tutandise
ngenda kubalaga omwoyo ng'ali ku ggwe. Bw'aba ali ku ggwe biki byakola, era bw'aba ku ggwe gwobeera mu position ki, oba wayingira dde eggulu, oba mmemba wa bwakabaka bwa mu ggulu, oba tolina kyoli. Kubanga tubuzaabuzibwa ebintu bibiri, tetwawula omwoyo muffe ne kuffe. Kati abantu abasinga babuze ne bagwa because omwoyo omutukuvu ali kubo. Bw'abakozesa yatadde emikono ku mulwadde n'awona, n'awanika obutogi n'ebigere n'atandika okutambula, atambula ng'ani bamuyitaani oyo omwani okonko, wadde ojja kukateeba wamusomako okonko. Okonko was a bouncing man ng'atambula nga Joel. Amiina. Kakati otandika okutambula nga obawunsinga kubanga wawonyezza omulwadde, si gwe wamuwonyezza. Omwoyo omutukuvu yabadde ku ggwe, bw'onooteeka emikono ku mulwadde omwoyo omutukuvu n'amuwonya. So tolina kantu konna ke wafunyeewo, weewagira bwereere, ozimbira bwereere. Abala bazimba n'olowooza mbu n'ekiro zeeyongeddemu. Wangi amalamu okugiramu. Mukama yeebazibwe. Bameka bali nange wubira ku Mukama omukono ogw'amaanyi bw'oba okyali nange. Abatali nange tobuuba. Okay. Tugende mu bikolo by'abatume essuula esooka olunyiro lw'omunaana. Tutandise essomo tugenda kulaba omwoyo omutukuvu ku ggwe. Luli tubadde tussa nnyo omutima omwoyo omutukuvu mu ggwe. Kati twagala omwoyo omutukuvu ku ggwe. Kiki kitegeeza ki, bw'ajja akola atya? Munyambe munzikirize ensome ekitabo ky'ebikolo by'abatume essuula esooka. Ebikolwa eby'abatume essuula esooka. Ngenda kutandikira ku nnyo olusooka ngende neebake ku lunyiriri olw'omunaana. In fact, olunyiriri olw'omunaana nsonga nkulu nnyo era gye tugenda okuba wano nga twesigamako. Olwaleero nkola nnyanjula Sande ejja Katonda nga ye mbeezi kubanga obudde bunaatera okugenda. Tutandike tusimbe awo essira tulabe omwoyo omutukuvu bw'aba kunze biki byakola, biki byankozesa. Era bw'abeera kunze n'ankozesa bino nzandeka mu ddaala ki? Kitiibwa ki kyabampadde mu bantu oba tewaba kitiibwa? Bino byonna oteekwa bbiiga oba onootuuka mu bulamu obutaggwaawo. Nsoma agamba nti ekitabo eky'olubereberye nakikola munnange Tefiro, ekya byonna Yesu bye yasooka okukola n'okuyigiriza. Ani ayogera bino? Ayogera bino bamuyita omusawo Lukka. Ekimugambisa nti ekitabo eky'olubereberye nakikola alifa alinga ku njiri ya Mukama waffe Yesu Kristo nga Lukka omusawo bwe yagiwandiika. Kyekitabo eky'olubereberye. Kati ekitabo kyekyokubiri kyekitabo ky'ebikolwa by'abatume. Amiina. Agamba nti ekitabo eky'olubereberye nakikola munnange Tefiro, ekya byonna Yesu bye yasooka okukola n'okuyigiriza okutuusa ku lunaku luli bwe yamala okulagira ku bw'omwoyo omutukuvu abatume be yalonda, ye n'atwalibwa mu ggulu. Olunyiriri olwokusatu bwe yamala okubonyaabonyezebwa ne yeeraga mu bo nga mulamu mu bubonero bungi ng'abalabikira ebbanga ery'ennaku 40 ng'ayogera eby'obwakabaka bwa Katonda. Ani ayogera eby'obwakabaka bwa Katonda awo? Gamba nti omwoyo omutukuvu Yesu, kubanga yabonyaabonyezebwa n'azuukira. Kaakati ennaku 40 zikoze zitya? Ziweddeko, kati atwalibwa mu ggulu. Olwokuna nti abo bwe yakuŋŋaana nabo n'abalagira baleme okuva mu Yerusaalemi naye balindirire okusuubiza kwa kitaawe kwe baawulira gy'ali. Kubanga Yokaana yababatiza na mazzi, naye mmwe mulibatizibwa n'omwoyo omutukuvu mu nnaku si nnyingi. Nasomesa essomo ly'okubatiza, nendaga okubatiza nga kungi nnyo ne mbalaga nga ne Sitaani abatiza. Naye ne mbagamba nti okubatiza okwetaagisa olw'obulamu obutaggwaawo kuli kwa mirundi emeka? Ekyo bw'oba okyagala gyekiri. Bano abatereka ebintu byange mu byuma, lesoni eyo bagirina. Si bwe kiri? Gyeri ey'okubatiza enyuma nnyo, erimu amagezi mangi ag'obwakatonda ge yampa. Kaakati obatizibwa first of all mu musaayi gwa Yesu, secondly mu mazzi amangi, thirdly mu mwoyo omutukuvu. Kati Yesu agamba bano nti Yokaana yabatiza n'amazzi, naye eriyo siteepu endala eyeetaagisa mwe mugenda kubatizibwa naki? N'omwoyo omutukuvu mu nnaku si nnyingi. Tweyongeddeyo olunya olw'omukaaga nti awo bwe baakuŋŋaana ne bamubuuza nga bagamba nti Mukama waffe
mu biro bino mw'onookomezawo obwakabaka eri Isirayiri. Kino kankyogere mukitegeera abasajja mwenna ab'ebiwalaata. Mukama yeebazibwe. Ebiwalaata bakoze society. Mukama yeebazibwe. Abayigirizwa ba Mukama waffe Yesu Kristo. Wulira kino Diikoni Sebuganda. N'olunaku n'olu tebaamutegeerako ng'omulokozi w'ensi w'abantu bibi byabwe. Ebbanga lyonna lye baabeera naye emyaka 3 pulaasi ne zino ennaku 40 nga amaze okuzuukira baali balaba Seviya atali wa mwoyo naye agenda okulwana olutalo agoba Abaruumi ku ttaka lyabwe erya Isirayiri, ensi yaabwe agikola atya? Agikomyewo era yafuuke kabaka oba omukulembeze. Kyova olabanga abayigirizwa mu kwerumaaluma kwabwe singa osoma Bayibuli n'obwegendereza waliwo webe katono beetuge. Gundi kati yasoberera ennyo, Kefa yasoberera ennyo, Peetero Mukama waffe alinga yayankuba akakokola nga baagala, nga buli omu baagala. Era lumu omukazi omu alabika nti yali prominent n'atuukirira Yesu nga mu nkambi ya Yesu alinamu abaana aba, alinamu omwana omu bamuyitaani abaana ba Zebbedaayo. Amiina. Kakati n'amugaa nti omu atuule ku gwa ddyo omulala ku gwa kkono. Alinga agamba nti omu abeere vice president omulala abeere prime minister oba bituume kyoyagala, omulala abeere vice w'ekibiina. Wulira wano abaabiyombedde kale kwegamba ffe baatuganya okwesimbawo n'ebirala. Wulira ennyumba ezo eziri awo zaali ne mubatume. Kati abatume nga tebatunuulira bwakabaka bwa mu ggulu, abatume nga balowooza ebifo wano mwana nze nja okukwate. Kati ekye baali batakaayanira, ekimu ku bifo bye baali batakaayanira kyogere nkutende kumanya Bayibuli yo Treasure. Kuba baali balabanga ekyo Yuda yakifunza. Nzijukiriza n'enkuwayo siringi 10 olugendo nnya soda. Mukama waffe yeebazibwe. Balabanga ekyo Yuda yakikola atya? Kati yogamba naye kati bino ebirala vice president ali mwana anaabeera kino, ani anaaba speaker mwana, ani anaabeera owa defense. Kyova olaba Peetero olumu ajjayo ku kitala ateme alage nti mwana nze nsobola namazaayo ekitala kyo. Omanyira byokola. Kakati tuyi surprise ono n'akwata okutu n'akuzaako. Bw'oyagala okulwanirira oli olinazzaako okutu naawe omuvaako. Naye nga Yesu kyagezaako balaga ti mentalite yammwe gye mulina si ntuufu. Mwe mulowooza nti najja kukola bwakabaka ku nsi. Obwakabaka n'abasembeza kumpi n'ekizimbe ne batunula mu kalina. Bawula bali boogera ennimi babalabako n'ennimi z'omuliro. Naye Katonda agenda okulaba bano tebaseeseetuka, ekibiina kikuŋŋaanye kiwulire enjiri. Yabagambye munaaba bajulirwa bange wano wennyini, ab'okujuliramu batuuse tebavaayo. Katonda n'akozesa bano mu ngeri. Naye Katonda asobola okukozesa abantu bonna mu ngeri. Ye Katonda w'abantu bonna abalina omubiri. N'abakuba akaama mubagambe muli batamiivu.